Abatuzo okubadde abakyala abasajja n'abaana basambye ensike n'amagoma nga bayiga omwana tone kwagala kwe ow'emyaka omwenda gyokka eyabula ku nnyina Hederesi Namasinga wiiki emu emabega. Nena abasajja batulaga jjalira nnyo ku baana baffe bannaabwe. Omukazi n'ozaala omwana n'omulabira okuva ku mwaka gumu. Mpaka ku myaka kumi. Omwana naawe ku mwana wange. Namasinga ategeezezza Bukedde TV nti omwana we yabula ssaawa bbiri ez'ekiro bwe yali amutumyeko ku dduuka okugula ebintu ng'okuva olwo basula bamunoonya naye nga talabikako. Nenkwatekuba ne muyita ne ngamba kangende ku dduuka alabika wadduuka amukeereyeza n'abanga akyayina abalala baawo. Ogenda okutuuka ku dduuka ng'owedduuka ngamba nti n'omwana namuwaddedde ebintu bye mbadde nnyinawo yakomyewo ewaka. Naye mutuufu nali nkanya kulinda mwana ne nninda omwana nga talabika ne ntandika okugenda wentebereza okuba nti wentera okumutuma buto ogenda okutuuka. Abatuuze basangiddwa ku muyiggo gw'omwana bakukulumidde poliisi olw'obutabayamba mu kumunoonya. Nze kama kwogera bwe nagezaako okuvunaana ku balimu be nasanga ekiro nga batambula naliyo 5,000 mwero si nga banvunaana olw'okuba mbabuuza ntya nti lwaki batudde ku makubo bwe nabogerako ne mbanenyaako bakera mwero si kumpabira naliyo 5. Bwa muntu na ripoti nga wiki namba polisi tewaddeyo wadde gamba kati sawe eno omukazi ava ku polisi neto batuwadde na musirikale atugoberera kunonya atengo omukazi avudde ku polisi baga nti ngenze kunonya muntu kati polisi etugasaki nenyi polisi nibadde teka mu kobo wangu tunonyiza omu mwana kwenda kuziweze mukaga tutula abanja ulo neru babu semiala no kumunonya mifleje naye mpawo kibazudde ngesubi eliyo kumuzulanga mulamo liyeyongedde okubakenderako ntaddewe mitwalo 10 tu omuntu aleeta omwana uyu nga mulamu ni wabanga mufu naye batuyambe kugamba tukakane ku bunkenko olw'omu kiseera kino kasita Bukedde TV tuyambyeko amutuwa omwana ng'obudde bukyali. Kwagala kwe abadde asoma kibiina kyakubiri ku ssomero lya Hope Step Primary School e Kaliisizo ng'okusinziira ku batuuze ye mwana owookubiri okubula mu kitundu kyabwe mu ngeri etategeerekeka. Pakati abaana bawezi babiri babula tetumanyi gye balaga oba basaddaakibwa oba batwala kukola tetulina kitumanyi kuba ennaku nnyanga tunoonya ng'omwana atubuze nga tetumufunye obanga mulamu obanga mufu kitegeeza nti omwana yateekeddwa okubanga mu kiseera kino alina waali. Kitegeerekese nti okuva omwana lwe yabula kitaawe yategeezebwako naye nga tavangayo kubaako na kyakola ekibaleetedde okulowooza nti yandibaako ne kyamanyi ku kubulawo kw'omwana waabwe. Naye okuva olwo twasisinkana naga kangende nange ngezeeko okunoonya omwana kantambule ntambule ne mubasawo nsibeesibekoko naye okuva olwo taddangamu yadde kunkubira ku ssimu nti oba omwana yalabise oba nedda era ndi eno noonya nzeka simanyi oba bamuba ne bamutwala Tanzania oba alina kyamanyi simanyi wabula yalize ne tusitukiramu ffenna kwane bwemuba nga temukanya omusajja ku mwana omwana abagata ne munoonyeza wamu. Mulyo wa John Bosco yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.